Jose Chameleone Mayanja amazo kutuka no butwa. Jose Chameleone Mayanja ali Boston. Agama uli legantu useko. Abantu agenda kuyimbira omukulu gwaita manda atiko wa NRM. Jose Chameleone Mayanja ntegeze duako bwase ku birthday ya Eddie yawe. Wawaddeyo milioni 10 okunonya ekifaananyi n'otega aba kamera. Abantu alozetu okwatagana ne president Kyagulanyi. Jose Chameleone Mayanja omukolo gwa seko ogwa birthday president wa musanzeo ne mumugwira era abayise mwa planinze Chameleone afune kifaananyi mu kitambuze ku social media mulimba abantu nti yazze munedda abantu be Boston Chameleone taina kuyimba abantu be Boston Jose Chameleone Mayanja taina kuyimba era alese butwa mumulage kati baba manyira baba lumbe ne mu diaspora chemuino kola mukube meza abantu bali e Boston Chameleone yatusedda era kabuye Boston ebintu njaga muteke wembera akasajja kali eyo kama so kujja aleso obutwa okuva mu Australia obutwa obumuwerasha banange ekivulu bwe mugenda ne mufa ekya Chameleone temwebuza kasta mugenda ne mufa temwebuza era nja obategeza abantu wali Boston Chameleone yazene baganda be yabakudalira ku kivulu kya muwozi asaba vuma ase kuyimbira bani muteke we mbera Chameleone taina ajate Boston agenda kuyimba ki mugende mu reportinge ku police ntwalwa mu wobutwa atuse wano munyamulenge akolebwe ko bunambiro Chameleone togenda kuyimba I'm telling you na kugamba kati mwawadde abavubuka sente ni baba gamba Bobi Wine agenda kuberewa Eddie yawe. Nemuja nemufuna ebifaananyi awali de sente changenda babi. Era security ya president Kyagulanyi Robert Sentamu. Eina okuterera munambiro. Why? Siuli omuti amalaga funa ekifaananyi. Okuwatia ebifaananyi. Chameleone. Omusoto ogutegekedwa. Ogwaka vewa muhozi. No. Tetugenda kubidda mweli. Njagala mwena mulirisembozi. Njagala kubulira tetsagalo sagira ku Robert Kyagulanyi setam. Basajja mwetu bakoye. Muli de sente za Museveni. Muli mukubu za busaba na Uganda. Bobi Wine ali mukulwanira abana bajja mukomera. Mulete diversion ze zekisiru. Abana baba sibye. Nupwe ze kola gundi ezenjawulo okulwanirira ensonga z'abantu. Ezerwanirira ensonga z'abantu. Bobi Wine avena adenu. Mwe muli mukubu za busaba na Uganda. Bantu mwe, Bobi Wine munyimba ze, nava yone message gamba, bandaye musemi ebe yebi ntu. Robert Kyagulanyi Sentamu, nata kumoko, najana haba gamba. Banda Uganda, nyeza ku street, nekarakasi za abana. Abana beba ni makomera, abana baba tise, bana abasajja babesi jete bavanga yu. Bana abasajja babesi jete bali mu bitanda. Bama bike bali mu bitanda. Bafudde yo bali mbesi, besi jenge be yebi ntu. Ochimanyi bulungi musajja gwe petrol station yali wali siyo eri ensambya gwa mafuta agago otunda bei yekanachi otunda bei yekanachi ensambya besije njagala besije oveyo bina bitu bigende mu reality basajja mu okutta Bobi Wine si ekigendo batas basajja mu okusanya Robert Kyagulanyi senda bache si ekigendo batas kubanga ja besije mu abaleta mu 7 era chimanyo chali commissioner wa mu 7 besije bina bitu twagala musanyo kubanga mukasera kano okuta Robert Kyagulanyi Sentamu nga mayor sempebwa mwade milioni ya 5 sempebwa chiyimba tewandi bategwe mugire na askari musimatu kati askari tukwe sente we Bobi Wine tumusanye banange Bobi Wine mwayagala domuta mabike mukaku mwali mudirwe ta Bobi Wine mwaluwa echo muchimanyi samota ruega mukaku mission wa Jiriko nyenda kuleta obutambi basajjamwe muloza tuwa basirikiria mumuloza vya projekti mule mukumalira banna Uganda obudde kwa tunuli ya muna Uganda
Bobi Wine kwa kati NTV ya mauli ya gare Bobi Wine wamuwa buseke ndisi ni babalaga besije aze wano bambi ni bamuze waka ni bakulachi ebyo bya pulingi pulingi ebya katemba Robert Kyagulanyi Ssentamu waze ayogera kubya nyigiriza yabiyogera ngatana jana kuyimba ne mukuyimba munyimba ze nabitekamu nabiranga gamba abantu baffe bali bubi bali musigeto abantu baffe banyigirizibwa Niba anjinga mwe busa bwongo banyamulenge mwe mutegere nti twabakowa muri mu diversion sezeki siru Bobi Wine mutawaki message message Bobi Wine olaba niba ntu mwe Robert Kyagulanyi Ssentamu azaba sabatu kuatagane okuvalu yajja tabalumbanga ko ne mujane mumulumba ne muleta si diversion Bobi Wine gwe mulaba ye mulabe mulaba ye mu 7 Bobi Wine mulaba ye mu 7 Robert Kyagulanyi Ssentamu mu banga lino ye mukulembeza ayimiridde ku mazima mutu mwene mu twadde emyaka 2 nga mubikola ne tuba wagira nga tuli bana bato kati tukuze netu omu generation ya bavubuka babagamba kino Dr. Besigye ina kapasite gamba muganda mu 7 kubanga gwe yamuleta wali bukubye kiso mu nsiko ne wagana kati pe amafuta gwali mu mission ye Eyo kunyigiriza abanna Uganda kati sawa zino Dr. Besigye mutugamba kitamo yina kye mutugamba mabike mukaku muzunganga missions gwe sempe wabakwa the mission olukoro mwagala okulumba no batu kyagwanye senta mutukire waka sempe watogeza sempe watogeza sempe wagulai manyama kago kasajja kwe ne bantu mwe muli bankwe sempe bwani yali akumanyi sempe bwani yali akumanyi Mwate wapa kadi, nze katingenda kuta Bobi Wine. Kudiru chi. Nemwe basajja mwe mabike. Hey. Mwamuloza Bobi Wine wakusaga. Mwamuloza Bobi Wine wakusaga.